nabirabi ate Nuupu muyinawo ki zero bayuzi bamwe bonna nagamba tebali steady focus asula kireka n'agenda ayenda entebe naddanga okulonda kwawedde kati ne muyuzi NRM eyeze bwezi ate tutya kuba gwe Nuupu n'oba olina omulonze Nakaseke nga muvubuka waali yali popular naye nga waali enkuba yatonye temumuyamba fe tulina zibodaboda eziyamba gaali twagaba ne muvuma Arua genda olabe gaali ezivuga mu kibuga zonna za yero kati gwe tokitegeera impact ya gaali from 600 miles kati gwe Uganda okampala ogamba Museveni musiru agaba ate gaali kumbe kabongo eggaali ku kyalo konna kati yenna anaakolalale mu kabongo abantu bajja kugira gaali ya yero radio ya yero ne masiki ya yero yes kakati mwe aba Nuupu ne munerimba mutya chovola we mugezaako genda embale olwaddayo emabega kuba ffe tumaze okutegeera ti mu village toliyo you are only here mukubeeko olukuŋŋaana ku ofiisi endala etali kamwoki Kamiloni yabadde abaguliddewo endala mwana ebulizabuliza nene temwagezeeyo yabategedde lwaki Isola alaga nti lwaki Abaganda tebakola tebanywera mu ntebe ate baba ne kye bamanyi Omuganda aswame engeri gye tuli wano mu kibuga nga tulaba State House twagala giyingira mu bukodyo mulinga abagamba nti Abaganda tetujja fuga oba Abaganda tebalifuga Omuganda ate atwala obudde kati Bobi Wine ando currency zimulaze nti oba ono baliida yandibadde asoma twagala tutemeteme history nga wabadde yes bwalaga binayisa yamalako myezi 2 awoza ndeete leeta nti ngo byamini bawulire ebbaata Professor Mulamba yakola constitution mu nnaku ezi netasaa kugoverninga bantu. This is human resource governing people. You must know basic things. Museveni kukola bintu byako anolowooza musiru n'agenda n'abikka ennyanya nawe omunakyalo vision ti ne Museveni waba abikka ennyanya nange kangende nnyimike ki ennyanya zange n'akwata obukebe n'afumita n'akulaga from the lowest level nti Museveni asobola okuba very humble n'agenda ne mu nnimiro n'afumita obukebe bw'amazzi ne buyiwa amazzi okitegedde to put somebody and see a go bubi a go wesibye mu mbeere ki embi. Even Museveni can do it ngatali mu buki mu bufizi. So olinga ngamba nti Abaganda tetubeera mu ntebe oba tetusobola kubanga tumanye ekintu kimu ekintu kigulabinge kitomere yitire no kibbe okijjewo kati why didn't Bobi Wine go back and study clearly? Yes. Sawa zino Bobi Wine ndo sima ku butabo w'abantu ababaddewo Gorbachev ba Fidel Castro Museveni no basomako n'otegeera. How do they run a country? Do you have intelligence? Omaine kigenda ku bode mutukula oba ovaka mocha nodda wali magere. Is that your Uganda? Bajagami muri president wa Facebook aonanga yinzo kujoyininga naye kugulawo. You must know capable things. Why Amin yafuga ngati yasoma? Because Amin was relative with the circumstances. Yamanya abasirikale bamanyi intelligence ebirala nga bimusanga buki busanzi. Because you know they are the cause of governing the country. Oyina okufuna belief mu magye, oyina okuba oyina intelligence, oyina okuba oli well connected, oyina magnet esika sente mu ba investors and well wishers. You can fundraise. Naye kwebe binato oyinaako na kimu tozefuga muntu ng'ofugaani. Ogwogenda ofuga Miss Kigundu ayina gwe babba $23 million n'asirika. Please. Yes, mamogera bubi. Yes, binayisa aliwa. Binayisa omanye yamugoba ku bukubi. Ame commander oyita ojo. Genda vako. Ani yagobako Waswalule. Museveni. Waswalule yali mu kizimbe ng'ali waggulu nga binayisa ali wansi. Ng'akakiiko akagenda okujjako Waswalule kekana akatudde wansi. Nga Museveni binayisa nga Waswalule alinze Museveni ali waggulu. Yakubira Museveni agamba baagala kunzijjako bateeko binayisa. Namugamba tewali agenda kujja Kabaganda tunaabaddawo. Waswalule n'asituka n'agamba banna bali mu meeting mukwate ku bbogo ya Museveni agenda bimala. Waite sawe bino bamugamba Museveni gw'olinda ali eno mu meeting ne binayisa n'aga nga bamuggyeko. Isima abantu bagamba naye isima musajja muganda lwaki tawagira. Saagala lujanjo olunsi baasiba mu tribe muti kubanga ndi muganda mbawagira ki?
mbawagira ki Museveni Banyankole be bamuleta mu bufuzi baganda lwaki yagenda mu Banyankole nti muganda wange sente kufukidde weto sente ki baganda bano wempagira omuganda ng'olongagga wala gangende mu bwavu ate ekintu omusajja wakikuba nga muganda binayisa yakikuba twafuna ki wasalule ziriwo office ze twafuna beera abantu awali interest politics will chase interest and ideas ojja kumbulira embuno simanyi balo tuli baganda bonna omala oyitamu ogenda yita muganda kwomu kwomu n'amanya ati lwaki oba vice president yabuwadde zedega Joel Sonye yayagala kwogera oba byabaganda mbuli byabaganda lwaki mukozesa nnyo ti abaganda mwe mukuba omuganda lwaki kuluya moyo nekuba abaganda kankusomere Jennifer Furufiga igwe nyawo bano bani Bebekulu Musasira simanya ikigrupu kya mwe ekyo ragali bani mwenda muli baganda wawo ne tukuba credibility tetukubye eti no otujoina waliwo ya discipline okusoma kwa binayisa twatuka nomuwe tebe ngatalina kyamanga yadda wali kusikolaga ndete leta ndese amini mugobye maji abantu ne bakayulira kaperoni ngogoba amini majosi gaso so temu believing mu bintu bitali straight tetu believing at ku national issue governing NC we should be put in a small room of tribe yes we can join hands ku tribe issues so long as kabaka yali mu buki mu buzibu kabaka wabunyola ayombe no wa Buganda awo tujoyininga ko muntu olina okudda ku nkondo yo naye katuli kwali afuga Uganda mwe abaganda muganyo wagira Buganda munave tunaba mu Brussels nga tusaba loan banatubuza mu bya Buganda twagala omuntu anasa chwalinga loans anatulating ensonga mu Berlin mu Brussels mu Belgium nga yoyo Sentinel zenga muganda ogenda na munjolobo bakubire abantu berukunjiri mwenna mbajjukiza teri mutuufu nga retired General Jim Muhwezi General Jim Muhwezi mwamujja mu parliament mulabye ennaku gye muyiseemu enguudo zabiri amalwaliro ayeta ina kyayagala anti neta ina kyabaagala ko yamulabye ennyumba ye eringa resort atanna kaddiwa idea oli muvubuka omanyanyi bakuleta oveye lukunjiro jeno wono oyigira abantu nga parliament bagala kuzirikira mu ntebe nedda be bali connected kyogamba gwe okugwa mu kinya noyita ku lukundo olutindo olukadde oyita ku lukadde timu ezibe olutindo olukadde nero tuke wa Museveni kati goleta omuvubuka omupya abeere wali ku parliament nga ayiga nzigi kati ofune kyo jaba ne ba MP nga bawaluswaka ali awo abera so Jim Muhwezi bring Jim Muhwezi back for prosperity, good governance, less corruption. Ali, a man who has seen it all, is the bridge that will bring good things to Rukunjiri. I call upon all you members of NRM tomorrow to make sure Jim Muhwezi comes back to the competition level of NRM at the level of MP Bujumbura, Rukunjiri, for good leadership, prosperity and development, good connections, and a lot of offers, as you may tell. Mbagala nnyo mbagala ddala so is the only card. Yes. Gubaba vote. Ewange. Kugambe okugwa mu kinnya n'okuyita ku lutindo olukadde. Ogenda wadde ko. Naye kati oddawo mbulino simanyi amanyani. Bavubuka banne bali mu office. Abantu bagamba omusajja alidde. Abali mu office ba agent bewa agent bo. Kati gwe kyogamba mukani Museveni get your call faster than Jim Muhwezi's call. Kati oba oyagala ebintu mu kyalo kya mukolo otya. Ettooke libasingidde ensi yammwe naye tetubalese. Ne mu gwenkaaga twawakanya twali ku ttooke. Mwe mumanyi eby'ettooke. Tumalirize bya Allah. Bangamba ekizimbe kyo. Mukigulawo. Bya Allah twakigulawo. Ya muto wange naye covid muno muzi. Nkugambe bya Allah kizimbe twakoze gundi sakozi. Mwakoze ki? Twakoze
ewa Kisekka ewa pya awatali kaya nanda kwebba tubadde tukoye ebintu by'okubba kati eno bya Allah wali straight tewali batundira bweru nayingira munda simanyi naweta ebintu ebibadde binafuya banakampala nababeera ebweru byonna bisange ku bya Allah kizimbe nga olati bya Katonda ne kino kiriko byani bya Allah nyenda kumanya allocation weziri naye nga spare parts owakabi discipline good parking camera surveillance teri agenda kubba kataala atojja ekyokagulaga kiko kennyini wakiseka ate bakubbira ekintu kennyini wano surveillance good parking good customer care sanitization okulaba okuweereza byonna bisange ku bya Allah ebintu byonna ebikwata ku motoka za Japan Sipasio Audi Benz simanya Alphard simanya ni Jeep bili wali kaye banga tukumanyi ne muya kaye bakumanyiko kunvuma naye yali doluwombo ne kati ageza amanya mutwala wa Sudiru weekejja naye start je wali mu gikyuse kaye amu mondabire amu ye amu aina amani manji era twakwa mutali mbya bufuzi nageza hamu avayo bakubwa meya oba kubwaki everybody okankanirawo mukambwe wemba nagamba walina sente olonsonyiwa zani kasita tukirizibwa zono nawe twagali eyo naye mwana badambuza nje kibuza muozi yabaddeyo mu koti sente zize nakola research sente za musa mumwogere oli alina gwe myaka tetaina bana sente byebyo Afrika mwamanyira abagagga bakulu n'abagagga benyiri banyigira bonna bola baseka tebaseka baseka majemulukufu kubanga munna aba bagagga bola mutya bageze ba mu bilioni 12 olabe banaddamu yimirira nayo ne yakategeera naye bagagga bane tebabadde mu koti anti yabayitirirako baseka majemulukufu bajje bakole ki kirumira tebabadde nti omwana akashirumira ndoye mukwano gwe yabagagga bomusite bomanyi batya muto batya gwe nawe jenga owulire omwana ali ku bilioni 12 bazi mu batenga banke kubanja milioni 2 za dola zikyakubuze aina container za logistics mu Dallas nkaga mu 240 feet nga nawe oyogera business ya mtu jina mu South Africa Skyline tujine Dallas tujine London ngero tunyuma hizi magoyogera mubi oyogera nnyo muto kweli bana okube kigopo Dallas Dortmund England tukaye tudda mu Sweden logistics tuina wali factories tuzimbe tugenda bafa tukingo ku exporting nti nzire Sweden omuzira gukubenze mwagala kummanyira nagenda Edimiza yakutumira Edimiza yakwagala agamba mawulira ago ge bakubamu bali balina kuba ye bakola mistake kisoboka naye anti baagala aliwo bakola ye yali mu plan okumukuba mu papulezo ze bakuba nagenda nga nakayenga muyite eri eskude ate ndine bikyakala naze wendi ate amambo nenga Edimiza ya kwagala nnyo kintu wakitandika ne katukyongereyo